Omukolo gw'okuzo olunaku lw'abanna mawulire gutandise na kukumba okuva ku kibangirizi kya leero ku luguudo lwa Ginger Road okwetooloola ekibuga. Okumba kukulembeddwamu Ofwono Opondo, ku lwa minisita w'ebyamawulire ne ICT Frank Tumwebaze, ne ssentebe w'akakiiko akalwanirira eddembe ly'obuntu aka Uganda Human Rights Commission Medi Kaggwa, era nga kwetabiddwamu bannamawulire bangi. Bazemu ne bakungaanira ku kibangirizi kya leero ng'eno Sipiika wa Paalamenti Rebecca Alitwala Kadaga y'abadde omugenyi omukolo. Pulezidenti wa UJA Robert Kagolo ne bannamawulire beemulugunyizza ku ngeri poliisi gye bakwatamu nga bakola omulimu gwabwe era ne basaba kikomezebwe. Mu Uganda eddembe ly'abamawulire likyasaana kusabirwa, okuleka ng'oli ogenda mukolera bintu bimutunda ekikwatagana nti kutegeeza muntu ki kyeyeetaagisizza okumanya. Tusanga obuzibu bw'amaanyi, bo baagala oyogera ebirungi naye ng'ate bakola bibi okusinga, kati nebakutera ddala bukattu. Embeera mwe tukolera mbi lwakuba kulinga kwegumya. Poliisi okulumya bannamawulire jobu teruba lutalo, so poliisi nayo yali okuya mu mutima. Katugamba nti senga waliwo amateeka amakakati abantu bano bakwatibwe. Mu kubaanukula, Ofwono Opondo ategeezezanga gavumenti bwe yalagidde poliisi okugonjoola obumulumu lwe obuliwo nga kino kisuubirwa okutandika ssabbiiti ejja. Gavumenti evumirira nnyo abakozi baayo naddala abakubi b'eddembe okugenda nga beeyisa nga bebaagala okutyobola eddembe ly'abannamawulire, naddala okubakuba okumenya ebikozesa byabwe. Naye naffe nga gavumenti tusaba ffe bakozi ba gavumenti abakumi b'eddembe n'abannamawulire twebwe ekitiibwa. Ssentebe w'akakiiko k'eddembe ly'obuntu Medi Kaggwa asabye etteeka erikugira okutulugunya abantu erya anti-torture lissibwe mu nkola olwo batulugunya abantu nga ne bannamawulire mwe batwalidde bavunaanibwe kinnoomu. Bavunaanibwe ng'abantu kubanga bawa ekitongole kya poliisi embeera embi, ekifaananyi ekibi, so ng'ate poliisi teyinza kubatuma kugenda kukola bintu ebyo. Bw'abadde ayogera eri bannamawulire, Sipiika Kadaga abawabudde okussaawo ensawo enaabasobozesa okuyamba bannaabwe singa baba bafunye obuzibu. Byakabeerawo obeera n'abantu bangi naye eyongera omusango okutambula weesanga ng'oli wekka, oluusi n'okoowa tolina sente zakutambuza abajulizi, naawe n'okoowa ogenda mu kkooti oba n'obita. Kyalibadde kirungi singa bannamawulire bateekawo ensawo ey'okuwagira abannamawulire abatulugunyizibwa okusobola okugoba omusango okutusaba we kuggwa. Kadaga era atendereza omulimu ogukoleddwa bannamawulire nga anokoddeyo ebintu eby'enjawulo bye bakoze ebibikudde amaaso ga Paalamenti ng'omukono gwa gavumenti ogw'amateeka. Bwe tulabye muwandiise ne tubyogerako kati nga bino ebintu ebyali nalufenya bwe twalaba abantu bagolodde mu kifuba bakoze eki, nimbuuza Prime Minister nti bino bituufu biri mu Uganda obimanyi? Mutubuliro bayo bituufu kakati so kyeŋŋamye nti mwebale kulaga ebiriwo bitwanaffe kyetwogererako. Shamshad Naluja yakusakidde ekulire lino ku Lwabukere TV.